mwabale kwe kumira ko mukutogwa yagana lifestyle nzisega ba murishit ayo naje msinziro kubera nga mugoberera amukora chama nyinyo anyine dala yakatika akati amachago ono kolwa lero tukeredde mawulire gannaku oluvannyuma lweyayimba oluyimba toka kwa balabala Adam Mulwana afudde enkyalo naku olwaleero kitalo nnyo kitalo ddala omwami ono aludde ebbanga ng'atawanyizibwa obulwadde obw'ekibumba bwagamba nti abasawo baamukebera buli kimu ne bakizuula nti alina okuba nga yali obutwa. Yagenda maso n'okubeera ng'akolako interview emabega awo n'ayogera omukyala gwe yali ateebereza oba gwe yali asuubiriza nti singa buba butwa yayinza okuba nga yabumuwa n'ebirala. Atobe n'obulamu aba NUP baavaayo ku ne bamuwa ku buyambi, besije kennyini n'amuwa ku buyambi, n'aluna mu biru agenze maso n'okubeera nga mubeererawo mu buli mbeera okutuusa bwe yatwalibwawo mu ggwanga erya Kenya okusobola okulaba ng'afuna obujjanjabi. Ne Parliament yagenda maso n'okubeera ng'ebiyingiramu era bamuwa obukadde 10 era n'abanga atereratereramu awo n'akuba n'akayimba okutuusa olunaku olwaleero munnange w'asobodde okubeera nga ava mu bulamu bw'ensi. Kitalo nnyo kitalo ddala. Tujja kugenda maso n'okubeera nga kutuba updatinga ku mawulire aganaabagava sayidi eyo ate n'enteekateeka z'okuziika nga bwe zinaaba ziyimiridde. Tusaba omwoyo gw'omugenzi Mukama agulamuze kisa. Sheilah Gashumba ono yagenze maso n'okubeera ng'ategeeza nti obutakkaanya ne kitaawe tebunawa kubeera nga buggwaawo era yasembayo okwogera naye gwali mwezi gwa musanvu omwaka 2023 gwe tukubye emabega. Gashumba y'omu akubazadde abali nnyo disappointed ne muwala we olw'enneeyisa ye n'ebintu ebigenze bimwogerwako. Emabega keri yajjanga muyirawo omubiri n'agamba kino kiri kiri era akuddira mu luyimba taluwoomya kansooke nkutereyo eddoboozi nga Frank Gashumba ayirawo muwala we omubiri bwe yali ng'alumba omukozi wa TVM. Akajaffe abakola mu media house emu singa bade media house endala nga yerumba eno kiba kiki kiba kirala muganzi omusajja omuganda nonsense ninga kitufu musajja muganda ani amuganyi ze ndi muvandi mwe so wat oli muganda so wat ze ndi muvandi mwe omulala musoga omulala mucho oli mulala omulala mulango abaganda bakwata kunjuba ne musajja bakasajja musajja mbuli yaye gwanga limu nti abakiga abanyankole bakwata muguru bobo gamacho oli musajja muganda genda okole ku BBS kubanga purportedly ye yabaganda kindi kalisa musajja munyarwanda muvandi mu vayo you get it nze siri se pate ya shira yo 20 I think 21st was about my business nenga abado cha studying ambera kwa kantu katono kiyabagama nze nakula bali benda ba singa shira yayambala ngabwe mugabo yayambala ngalirubaga mu church ogamba konti kale ngamba no ha twali ku Ibrahim's awards abana bayambala labi bifananye kaizi bonga cyabogera ku lwaki yarumbyo ku Ibrahim's awards so lwaki niyo view lwaki roza bagita fitina ekintu ekibayita fitina lwaki kasumba ne kaizi bali bade bafitina shira why wali wo muntu okimanyo sora kwera no muntu for 20 years ngatakwagala ngako it's possible yes nefe na tewali kufa sobola kuchusa jetu ava netu solo kuchusa jetu laga Shira was era ya soko covering Channel Awards 1 in South Africa na again another kuchitege Shira la bas Shira ya kadi ya passports mamu kadi ya socks inja ulu ani ya kadi ya socks ogambi oja Shira kadi ya passports baba kadi ya socks muno buwalo bumu wala mpa ya missinga flights mumu missinga periods ogambi oja Shira kadi ya passports baba kadi ya socks muno buwalo bumu wala mpa ya missinga flights mumu missinga periods so don't ogambi oja Shira kadi ya passports baba kadi ya socks
Muno buwalo bumu walampa ya missing a flights mumu missing a periods. So don't even dare attack her. Ogambi oja? Sheilah kadia passports, baba kadia socks. Muno buwalo bumu walampa ya missing a flights mumu missing a periods. Biebio. Akati mwana muwala aye mukunyonyera kwa gamanti ebifananye bibyagenda maso nokubiranga bifuruma oli yagenda maso nokubanga afuna line ye naji hackinga kwekakananga bamusindikide a message na resetting a Snapchat ye ere ebifananye bijyagenda maso nokubiranga abijjana mu video weyali ne boyfriend we Rickman era byatambula nyo bami ati byamuleka kyekimu agaba mu kiseera we nabereranga ndeetaaga omuntu ankansolinga ye taata yankubira bukubiza essimu n'atandika kuyomba ate ye maama wange bwe yankubira essimu era yagattako kungumya bugumya era paka n'olwaleero ndi mukazi mugumu so taata ye yayomba teyasobola kumanya kituufu nsobi kwevudde n'ebirala. Sheilah Gashumba ono munnange muwala muto oyinza omulaba n'olowooza ali myaka asatu kubanga ozenga omuwulira ebbanga ddene nedda tannaba kubeera ng'agayingira abaddeko mu relationships ez'enjawulo mwamulabakawo ne God's plan wuuyo kati ali ne Manriki n'abalala bazze bamwogerwako nti ayinza okuba yabaganzaako nga ewalabye Gurudeedi Gurudeedi we yavuddeyo n'agamba nti ye ne Sheilah baliko omukwano ate n'abalala abamabega bebazze bamuteekako. Kale Sheilah ndowooza naye bulamu bwalimu saawa zino eno alaba alinga yalekebwawo oba atafiibwako kubanga kitaawe ge gali amaanyi ge kubanga gwe yakola naye maama we amulabye bukulu yajjanga buzinaamulabako n'ebirala kitaawe yamukuziza naye taata we yalaga ndi mu kiseera kineeno omwana alingange yasooka amulekeremu ensi emugunjule. So ebyo biri eyo mu famire ya Gashumba katulabe ate oba banasobola okukkanya ne baddamu ne boogerezeganya munnange n'okumala ebbanga toyogerezeganya na muzaddewo ekyo nakyo kiba kirala kiba kirala nnyonnyonyo olaba omuzadde alaba bulabi ku TV nalaba akabinji nakubira essimu n'akubuuza okyaliyo oli mulamu n'ebirala bwe bityo kati olwo jiji n'emyezi gigenda mu musanvu bano tebogerezeganya nze sigawa mbore Sheilah.